Okuwangula kwa Ssegirinya kulina bangi nnyo be bukubye enjikwe. Mwebale kutugobera tuli ku lifestyle, tukola ne Edgar Wickley Study Sacco ne Rose Constructions ku 07 88 94 71 95. Ssegirinya no kadi ye bateeka ebizibu bingi. Era w'omutima omunafu nkakasa abasinga obungi baali bakkiriza dda Ssegirinya ezo tafuna kadi. Kadi ya Ssegirinya ebaddeko okukaayanirwa wakati we n'omukulu Sulaiman Kidandala. Ng'omuntu w'abasa agala Ssegirinya ate nga ba corporate bo baagala Sulaiman Kidandala yaba abeeyimirira ekintu okuba ng'akikwasaganya. Omu ku babadde bawabye abantu n'okubagamba nti Ssegirinya tagenda kufuna kadi abadde nga Isima All Access ono blogger wa NRM of course. Y'omu ku babadde nga bakakasa era ng'ajja ku live ze n'akuba Ssegirinya ejjevundu. N'akuba Ssegirinya ejjevundu nga Ssegirinya watajja kusobola kufuna kadi. Ayogedde ebigambo muganda wange. Oyo omuvubuka ani? Si muvubuka, omusajja omukulu oyo. Isima All Access. Nga bw'alangira Ssegirinya, tojja kufuna kadi. Abe ni upi bakowa, pipa pa waya kowa, buli wajia nobe siwa mu. Nga tukwe kasanga ye wafuna first information, okuva kuba Sauda Madada, okuva ku timu eri wali ku source kwe ni upi, nga bala ganga kasaji ya waka kowa kase Ssegirinya, ogo chitegira. Achukumi ndeno mwezi nga mwana bade chitunu, ngelea nga mwana kama Ssegirinya, va kukadi, weso nyo kadi, kadi ya kine Sulaiman Kidandala, Sulaiman ya inasendi, to inacho olina, enzite genda kukiriza. Nye muna nga kanyomo nyomo kano, omusajje banga lyamaze nga anyoma Ssegirinya, omusajje banga lyamaze nga hisa Ssegirinya amaaso. Teka sira, teka tibigamu yune mina abisisa abisa muna. Kadi zio kune umisa Ssegirinya olufunye kadi. Iti manava na tukakasanga ye, wali timu Ssegirinya, na munga Ssegirinya nkubira kasimu. Na tukakasanga wabadamu rashi, wabadamu agare nyo, awangule kadi, which can be okay. Niyati yomusajia yomu wabadenga mbo kumalipa. Ssegirinya tojia kufuna kadi. Ssegirinya uwesonywe kadi. Ssegirinya okola chenu. Obo chitengila. Kwe gamba, oruse nsonga ezimu tuzeso nimeika. Kale fena mamu wala wifu, awa tunude wifuzi binu, ngatubi tunudila muunda bendala. At a certain point usuro gama anti, baba deba zanya karifa saiko, nadela wana famedo, wana ringo, wana kule bida bloga wawe. Ngaba ino kupa Ssegirinya unafuye mpublic, nemu community. Ssegirinya kadi alime kujifuna insero zeti munafu nyo omuntu nga Kidandala je bagenda okumaliza nga bafunye gobaleeta abangule Kidandala kadi ya NUP abe nga agibafiiriza naye mwana tunga NUP ne People Power bwe bajja bakola ebintu ebyewunyisa eggwa ensi ky'obasuubira okukola si kye bakola bakola kino ne wange ne wonsa nga bafulumiza kino for example ne gye babadde eno wagulewo n'omusajja waani no one could believe nti kawali abubeka solo okujja n'awangula kasibati kuba kasibati gambe ti ama sente wezina buli kimu ne muna wagenza okumaliriza nga abubeka awangudde ali kasibati so kye kimu n'ekibadde ne wani ewa Ssegirinya so kabe kazibwe bakiri emirinyi era ono y'omu abadde aboogerera nti bayinza obutakola ki obutafuna kadi oba kitegeera sometimes okwogera ennyo nakwo olusu obunzika osudde kuba kati baya nga kukwata obutambi buno babukomyawo buli kyosayogera. Badde ndi awo nga ku trending showbiz bakamusuulirayo. Babja babukutula kutula byazze nga kkaatiriza nga Ssegirinya tajja kufuna kadi. So ogenda okumaliza abantu babeera nga balaba. Bakujajingira ku bigambo byo. Ogenda okulaba bikomyawo kimu ku kimu. Wano wagamba bw'oti kintu kino kyekyaliwo. Wano wagamba bw'oti tewasobola kukimaliza. Wali n'ogamba bw'oti oba kitegeera. So byebyo naye nga tubeere beegendereza. Sometimes nga twogera. Sobukulowooza kye kisinga byonna ziwasemanira.